Olugana lumusizaako munyoni ya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama yeebale kukuuma, yeebale kulabirira, saawa yakyandikibwa kyaffe eky'olunaku. Tusabe. Omwagalwa Mukama, ebigambo byange n'okufumitiriza kwange kabiibule, njogera ebiva gy'oli. Nsaba otuzibula amaaso n'emitima gyaffe ku ebyo by'oyagala tuyige olunaku olwaleero. Bwe ntyo bwe nsabye era byonna mbisabye nga mbiyisaminya ly'omwana w'omu Yesu Kristo Omulokozi waffe. Amiina. Ekyandikibwa kya Yoshua mu kitabo kya Yakobo, essuula esooka, oluyina olw'okubiri. Wagamba bwe wati, mulowoozenga byonna okuba essanyu abooluganda, bwe munaagwanga mu kukemebwa okutali kumu. Oluyina olwaleero lutusoomooza ku ngeri gye tukwatamu ebizibu ebiba bizze mu bulamu bwaffe. Mu kifo ky'okwemulugunya, tuyitibwa okutwala ebigezo bino ng'emikisa egy'essanyu. Essanyu lye njogerako wano terisinziira ku kugezesebwa kwennyini wabula ku kukula n'okukula mu by'omwoyo ebiva mu kugumiikiriza okuyita mu kugezesebwa. Bwe twolekagana n'okusoomoozebwa okubakuze gye tuli, tusobola okusalawo okukiraba ng'emikisa ekisooka egy'okukulaakulanya obugumiikiriza bwaffe, ekyokubiri egy'okukula mu kukkiriza, ekyokusatu egy'okulaba okubeerawo kwa Katonda n'okubudaabudibwa, n'ekisembayo egy'okweyongera okufaanana nga Katonda. Nsaba Mukama atusaasire tulabe ebigezo byaffe ng'emikisa gy'essanyu nga twesiga nti akola buli kimu ku lw'obulungi bwaffe. Ekyo kibeere kyandikibwa kyaffe eky'olunaku olwaleero. Nkwagaliza olunaku olulungi.